Okusoomozebwa kungi okuva mu ba politicians abamu abagezaako okuincitinga abantu okwattackinga n'okulumya abasirikale. Era nga mu bano mwe muli Honorable Namboze Bakireke owa Mukono. Ndowooza kalulu bwe kakwase wansi ne waggulu, basalawo okugezaako okukola buli kimu ekisoboka ekisobola okubateeka mu limelight. Kati nga waliwo vidiyo eyitagana ku mitimbagano ng'omuwulira n'okumulaba nga agamba abantu nga poliisi n'amagye bwe balina okutuusibwako obulabe kubanga batono, nti kubanga batono ate abantu be bangi. Of course tetumanyi ye statistics ze gyazijja. Ate n'ekirala, okulowooza nti buli muntu atayagala poliisi nga ye, abantu bonna abenyigidde mu bintu ng'ebyo, mu budde bwaffe tujja kubatwala mu mbuga z'amateeka. Enkozesa ya flag njagala giwaako sensitization mu bantu. Ekisooka, bantu batono nnyo abamanyi nti waliyo n'etteeka eri governing engeri gy'okozesaamu flag n'ebintu ebirala bye tuyita symbols z'eggwanga. Flag erina etteeka lyayo erigyogerako, that is the National Flag and Armorial Ensigns Act. One, tugiwanika, naye enkuba bwejja ne tugijjayo. Flag eyo tetugisuza na wabweru. Kwegamba tuyina ekitiibwa ffe ng'aba professionals gye tugiwaamu flag. Abantu kirungi ne baagala flag yaabwe, naye ate mu kugyagala ate si kirungi kugityoboola.